kugamba nti byonna bikole naye ennaku amakumi ana bwe ziba nga ziweddeyo ngenda kukugamba nti n'akako kabeera kaweddemu ava byonna byonna bye yakola ate yakimanya nti outcomes ze zino ze ziyinza okuba nga zivaamu kakati ggwe omwana ow'obuwala alinganga ava ng'okyakola ebya ava obulamu bwo obuteeseteese otya obulamu bwo obutegese otya olw'ensonga essaawa y'olwaleero kyakuula abasajja naye muganda wange waliyo omusajja gw'ogenda okusanga atagenda kukuulika bangi okudde bangi okudde abasajja b'otamanyiiko mu miwendo naye ate mu abo b'okudde kwe kugenda okuva omu ku oyo agenda okomekereza obulamu bwo agambe enough is enough ezange z'oliddeko zimala ke kaseera obeere ng'ozisasulira njagala mbuuze ava kati emagombe gy'agenze agenze ne botiiki ava emagombe gy'agenze agenze ne ssente za iPhone ze baamuwa ava emagombe gy'agenze agenze ne ssente za renti bannange ebintu by'ensi tebibeemazangamu kola akatono naye nga kako lwaki oba osuubiza omuntu ebintu by'otagenda kuba ng'omuwa lwaki oba olya ssente z'omuntu ng'omanyi togenda kuba ng'omukolera ebintu ebyo bye yeetaaga essaawa y'olwaleero ojja kwagala okufuna ennyo ojja kwagala okukulira ku sipiidi okomekereze ng'oli magombe nga w'olaba ava bwali ava baayagalanga abasajja naye nga tebaagala kubasasula first of all n'asooka ne bafunako ku sample nga mukwano gwabwe bamureepinze abasajja bana era n'essaawa y'olwayo mukwano gwabwe tannaba kubanga awona oba yafuna na fistula tetumanyi naye n'atayigira ku oyo era sitiro n'asigala ng'akyakola emirimu egyo n'asigala ng'akyayagala okuba ng'akuula abasajja muganda wange abantu abo be mukuula ssente zaabwe bazimenyekera naye nga tetunnaba kugenda wala welcome to training tv series yogi webale kulaba webale subscribing and if you haven't subscribed ngenda kugamba nti osuba bingi subscribing ateeka kakati anti buli wenteekayo vidiyo gwe omu ku abo abasooka okufuna notification era nga neebaza n'abo abasub subscribing edda bannange temujjanga okwo omukama abampeera ebirungi byereere n'abakomenti nga mukola bakyamaanyi n'abawa vidiyo like ate mmwe katonda abawangaze era ng'abayisiraamu mbaagaliza idi ennungi ya lunaku lwankya api idi to all muslims era nga mwebale kubanga musiiba ennaku 10 abasobodde okubanga musiiba bannange Allah asobole okuba ng'awuliriza essaala zammwe abeere ng'awuliriza ebyetaago byammwe bye musobodde okuba nga mukola ki nga muwaayo eri omukama asobole okuba ng'abyanukula ate era nga n'abenzikiriza endala era nga nammwe mpaagaliza birungi byereere naye nga tuvuddeyo eyo mwana muwala ava bw'atyo agenze ezira kumwa agenze kuba ng'alunda embogo anti eyo w'ogendayo togenda kuba ng'odda kati oba ssente ze yakuulanga mu basajja oba agenze nazo kyonno so nno mu kino ekintu tufunemu ekyokuyiga mulekerawo okuba nga mwagala ebintu ebyamangu mulekerawo okuba nga mulya ssente z'abantu nga temubasasudde bye muba muteeseganyiza omuntu waba akuwadde ssente ze musasule omukwano wabanga gwayagala waba manyi togenda kuba ng'omusasula omukwano muganda wange tolya wadde ekikumi kye kubanga abasajja abo bahasolinga n'osanga omusajja nga yeetika ng'aweereza ku seiti n'afuna akasente ke n'akawaggwa omuwala n'omukuula obukuuzi n'osanga omusajja ali eyo ali mu kuhasolinga ali Dubai ali Sharja ali Saudi ahasolinga mu mbeera gy'ayitamu n'akuweereza obusente bwe gwe n'obeera ng'obulya olowooza muganda wange Katonda abatajja kukuvaamu olunaku lumu n'osanga omusajja kubanga abasajja be bantu abahasolinga bambi okubanga bafuna ekikumi naye ate gwe omuwala n'omudisappointinga n'abanga alina bye yeetaaga n'otabimuwa imagini ebyakatikitiki obutikitiki atagenda kubanga akufiirako gwe n'obeera ng'omumma ebintu so nno okolanga akalimu akatono naye ng'omanyi kantuuyo zo ng'omanyi tekagenda kukuleetera buzibu tekagenda kubanga kakutazaamya okwagala okufuna ebingi n'ofundikira nga muganda wange bakusse kaakati nno n'oleka nga bazadde bo bakaaba oba ogenda kuba ng'ofunamu ki mwana muwala saara ogamba otya ndiboogeza Lidian ogamba otya namuli Rose
ogambo cha chumli Jocelyn, ogambo cha muganda wange, kota dede sijeni Lovinsi, Jovixi, ogambo cha kamama na mga ya Aisha, ogambo cha kota dena Banja Miriam, desi jeni babidi Gloria, Catherine na Bijo Aisha, Zulaika from Iraq, Pretty Warigani Edwelo, Kemigisha Joani Salinge Jaria, Mama Rahuma, ogambo cha Mrs. Hadija, assalamu alaikum kamama, rakwato naba kumpita kuiji, sinalaba! Na inga Leila, na wenga kutumide kwa mkwano nina Nyanzi Shadia. Ogambo ta mdondo Lidia Nedana na mlime Florence na Maranja. Mugamba mtana inge yotuvu deyo na bagamba nti wogumi ikiriza uwangu labinji. Eranga ngenda kugamba nti bugu bugu simulilo esanja. Teriji samere Zavia ya tuke tsela na agama chimala chimala. Na ina agamba sigenda kubanga mpua. Kamberenga nkolachi nga nemera kutumanya umcho alono nja kutuke tsela muwangule umtima. Era finale amazi neye wangulira echa masavu elanga agenda kubanga ye Jovana echichala cha masavu na yenga alabisiza Zavia esanyo bambi libadde lya manyi nyo elanga abadde takisubira nti Viola agenda kubanga alonda woye kubanga amanyi gabadde kamuwedde nga agamba amanyi gange obudde bwange nsacrifice nze ebintu bingi olwagwe naye ate bino byondisa point nze nonjagadde nnyo bambi Viola okubanga Ewozewo Xavier okubanga gwaba agenda okola kye ngafumbirwa njagala nkubule ni wankubadde nti Xavier aina mungo obuzibu bwengo omuntu alangira akola kina y'omusajja osobola okumutereza mu line nacho kubiri wabeerawo omuntu ngalangira naye ate wabata kuba ngenda kugamba nti obeera naye olw'ensonga buli musajja yenna aina omuzeegwe ojja gamba sigenda genda ne Xavier kubanga alangira wabali n'ekintu kyakuwadde akula angira na yate n'ogenda n'omulala nga talina kyakuwa na yate nga mwenzi nga tayenze bitooke byebigwa wobeera nga yeggwe kwaba abantu ababiri ogenda nani ogenda n'oyo akulangira oba obeera ogenda n'omwenzi ngenda kugamba muganda wange toyina musajja gw'ogenda sanga nga ali perfect era buli musajja yenna abeera n'ensobi ze naye ate ffe abakyala omwami wo aba akwagala omusajja wo aba akwagala otuula wansi n'omugamba nti sweetheart wange omulungi kino ekintu ky'okola nga kinnyeeza nze bannange bino ebintu mbadde nkusaba okyuseemu ngenda kugamba nti omusajja oyo bw'aba akwagala abajja kuba ng'akyusa ebintu ebyo nze ngenda kubagamba ekintu kimu nze nnina boyfriend wange naye omuntu oyo ye ekizibu ky'alina ebbuba ebbuba lyamufuukira ebbuba nakugamba teyogera n'ono teyogera n'olito naye natuula wansi ne munnyonnyola ne mugamba nti mu bulamu bw'ensi eno buli muntu yeetaaga munne kati gwe wanongoba ku mikwano wanongoba ku bantu bonna tunaabeerawo tutya ne muwa example ne mugamba waliwo eyo ku kyalo kyaffe omuntu eyali yeemanyi nga tayagala kumanya wadde n'akatono naye tayimu yatuuka n'afiirwa tewali muntu yenna yagenda wuwe kubanga baali bamumanyi bulungi nti ewuwe tewali muntu alinnyawo ne waba kusanze kennyini tasobola na kuyitako ogaba mazzi abaga kuba bukubi omusajja n'agenda ng'akyusaamu eyali anganya emikwano natandika okubanga ngamba naye saagala obeere na mikwano mingi londamu ku egyo kubanga si buli yenna gw'ogenda okugamba nti mukwano gwo nti aba mukwano gwo bangi bali eyo naye ng'ate tebakwagaliza kubanga oyina w'otuuseeko n'agenda ng'akyukakyuka mpola so ebintu ebimu tebikulemesa ng'omusajja wo nze owange nga ne waakuba essimu ng'eripize ng'alina okuba ng'ayomba era nga waagikuba ng'oyina okuba ng'omuweereza screenshot obadde oyogera n'ani ng'ebbuba lyamufuukira eki ebbuba naye essaawa y'olwaleero takyabikola naye nga mu kusooka nga mu butuufu bimutabula naye nange natuula wansi ne munnyonnyola ng'omuntu so nno ne Viola ajja kutuula wansi abeere ng'ayogera ne Xavier amugambe nti omulungi wange w'okyusa bino ebintu nkusuubiza tugenda kubeera bumu naye wonooba tobikyusizza nze naawe ebyange naawe bijja kuba nga biggwa Xavier engeri gy'ayagalamu Viola I promise use Xavier ajja kuba ng'akyusa each
and everything. Na yenga tuliku The Junction ilanga sangiwa ku LM Films. Awone wosanga full episode wana tubera ku reviews and reactions. Na yemu episode yoralero njagalo umpe chichicho yizemu njagalo benengo. Chiteka mu comment section atenga nange mberenga chinyumiru wako obanso boloku banga nchimanya episode yenu. Chichi gwenga gwengo omuntu kyosobo doku bango ofunamu na yenga ambaga kyosobo doku bango yigamu sorry na yenga ambaga lanyo bantu bange omukama abankumire era nga abampere birungi byerere tudemo olunti.